Olunaku lw'eggulo twakulaze omukyala Jacqueline Kizito, omutuuze w'enkumba mu tawuni kanso y'e Katabi, ng'alaja n'olwa muwala we Rehema Ndagire, eyakwata ebbaafu n'agenda okunaaba ebweru n'amubulako. Omwana ono yabula lwa mukaaga lwa ssabbiiti ewedde, era nga yabadde ow'okusatu okubula mu kitundu kino mu bbanga lya myezi ebiri. Poliisi etegeezezza ng'omwana ono bwe yalabise. Kyaddaaki yazuuliddwa olunaku olw'eggulo. Abasirikale n'abantu ba bulijjo ebaadde batambule baluwa omwana. Mu bitundu by'omu kitooro nga tamanyiddwako mayitire kwe kumuleeta ku poliisi y'omu kitooro ne bamwanjula. Omwana Rehema Ndagire atottodde engeri gye yavaamu awaka bwe yali ng'anaaba. Nabadde nga naaba kati omusajja n'ampita n'agamba nti nno yitawo senga wakuyita. Nange ne tugenda ne tusalinkiriza eri ku biggya ne tuuka ku kkubo. Nantwala ne tugenda ne nsanga omukazi n'agamba nti nno yenze ssengaawo. Ne nnyingira mu mmotoka ng'endabirwamu zonna za black, zonna zijjudde black. Omwana ono agamba abaamutwala baaliko ekikomera gye baamuyingiza era eno gye yasanga ne baana banne. Ne tutuuka ne bayingira gate ne nnyingira munda kati n'alyoka n'antwala mu kafo akasooka nga ka press katini akasooka nga mulimu abaana babasibye bonna abaana bangimu nga bonna babasibye ate n'angamba nti nno eyo vaayo si yeeyo gye nkulaga. Ndagire teyakoma ku kulaba baana abasibiddwa era agamba yalaba n'ebyawongo. Kati n'antwala eri nga ye waliyo obugumba waliyo skeletons gundi nga musajja atudde ku mukeeka ng'abasiraamu abasajja we batuula kati nga wanene waliwo gundi ekibbo mu kirimu amannyo g'abantu n'agembwa n'ebibbo ebirala ebimu nga birimu mbugo. Takomye okwo, Ndagire agambye nti ekyamuwonyezza kwe kuba n'ekkundi abaamututtire babadde tebeetaaga. Ne mba neeyayuya bwenti ne mpanika bwenti ne balaba ekkundi lyange n'agamba nti nno nedda oyo mwana si gwe tubadde twagala ow'ekkundi bwe lityo. Ono ajjukira okulaba abasirikale nga bazinda ekikomera ne bagomba obwala mu baabadde bamuwambye era naye ne bamutwala ku poliisi nnyina gye yamusanze. Abajasi ne bayingira ne babuuka ekikomera ne badda munda ne bakebera buli luumu ne basoose kujjayo baana ne bakwatako abasajja abamu tebaabakutte. Oli abadde atudde ng'abasiraamu tebaamukutte n'omukyala tebaamukwatiddeko. Abo bapoliisi be banzigye ewa kugundi awo kweyo ennyumba ne batwala bonna abaana ku poliisi kati we babatutte ku poliisi. Nnyina yabadde alyawo olunaku lw'eggulo n'afuna amasimu agamutemyako ku by'omwana kyokka yasoose kwekengera. Ne bankubira essimu ne baŋŋamba sooka ojje waliwo omwana w'ali. Ne nsooka nkisiriikiramu nga sikitegeera ne ŋŋamba. Ono agambye omwana waali asaba ssente ne mbuuza ssebo oyagala ssente n'agamba. Oluvannyuma omwana yamugye ku poliisi y'Entebbe olunaku lw'eggulo. Bwe ntuuse mu ofiisi ya DPC ne munnyonnyola osi n'agamba mukiire emmanga mu ofiisi wansi mukole sitaatimenti ne tukiire emmanga tukola sitaatimenti bwe ntyo ne bankwasa omwana wange ne nkomawo naye. Tumubuuzizza oba nga poliisi yamunnyonnyodde gye yasanze omwana nga tayinza kubijjukira. Mbannyonnyodde gye yavudde naye nga tenze olw'okuba nti ebimu mbadde nga siri mu mbeera bulungi sibitegedde nnyo era naye mu byatuusa nannyonnyola sofa ebimu nange era ndi mubyekanga wano nga tenyonya n'engamba ebimu nadde sibitegedde nabitegedde. Yo poliisi egamba nti omwana yasuuliddwa abantu abatannategeerekeka era yakugenda mu maaso okuzuulira ddala amazima agali emabega w'okubuuzibwawo okwe. Okwogerako naye yatutegeezezza nti ye yali ali awo nga maama wamulese ebweru ne yeetambuliramu. Naabula naye nga buli omu maama we ali mu kukola additional statement kwongereza ku eri statement gye yali yakola akaseera ak'emabega. N'omwana tumufunidde abantu abayinza okutuyambako okutegeera embeera gye yayiseemu n'oluvannyuma tusobole okulaba nti tutegeera ekyagenze mu maaso ku saidi y'omwana. Yabulungi kubanga yakomyewo kuba tubadde tuzannya naye nga tuteesa naye. Kandi yagadde abaana okuwuliriza nga bazadde baabwe.